Story ne y'abalongo simpya mu matu gaffe abasinga era bw'obeereyo nga tomanyi ku balongo ndowooza yagwabeerako question mark oba sinakindi obeera mupya wano eno naye nga tuzze tugikola twagikolera ddala nno because kyali kirabo ffenna kye twalindirira abantu abasinga kye baalindirira era nga twakifuna twali tulina okuddiza Mukama ekitiibwa mu buli mbeera yonna mu buli ngeri yonna bwe kityo nno ne tuba nga twagikola nnyo wano era nga abasinga abaludde wano mugimanyi bulungi kati nno wano Pastor Buyungo olunaku olwaleero abadde ku katuuti nga abuulira so wano wennyini n'ayogera ku bintu bye baayitamu ababiri kapa eyo Pastor Buyungo ne mukyala we Pastor Josephine Buyungo bye baayitamu mu myaka 10 ffenna tukimanyi bulungi nti baalindirira emyaka 10 emyaka 10 ogibala era naye bwagambye nti ogibala 1 2 3 4 myangu okubala naye mukwano okulindirira ekintu for 10 years twandirindirira ekirala naye nga si mwana banaye ebisoomooza biba bingi aya ddala ku Pastor Josephine nti ye yali pastor byali bingi byayitamu n'okuyimirira obuyimirizi katuuti n'obuulira kikyogenda okugamba abantu nti Katonda waakola ng'alemereddwa okuwa omwana banaye biba bingi it's a lot naye mu byonna Pastor Buyungo yaliwo ate nga naye nno bambi yayita mu kuyingirizibwa ng'omusajja ate era nga pastor kikyogenda okugamba abantu nti Katonda waakola nga mukyala wa tazaala banaye byali bingi jasino byali bingi bye bayitamu nga kapa era nno bino byazze okuba nga akunyumizaako olunaku olwaleero era wano wennyini sigenda sukkawo kkiriza ye kennyini obeere ng'omwewulirira ng'abyogerako mu katambi nkwagaliza ekiro ekirungi obeere bulungi it's life in Christ. Ekyokusatu kye mbadde ngenda okwogerako era ekikuba oda manya ekiruubirirwa mu bulamu bwaffe ne kifa tugenda kulwanyisa nnyo omuzimu guno ogw'okukeerewa delaying spirit. Kukeerewa kwe kutujjamu essuubi mu Katonda. Olindirira ebintu ng'olaba tebikola tebigguka n'oggwamu essuubi naye ng'ebintu bibaayo. Ffe ekyezadde kituyambye nnyo myaka 10 nga tutunula tuti abange ne wezibanga myaka mmeka ekyamagero kyo nga gye kiri kijja kujja. Tera nnyo gamba abantu wano nti kino ekituuti kino kiraba nga tukiyimiriddeko kituzaamu nnyo amaanyi kama yabazwe naye okukeerewa bw'otamanya nnyo kuba na Katonda ekiruubirirwa kyo nakyo kiyinza okufa mu Katonda n'obivaako. Nze njagamba nti sinze nandibadde nsitula abaana maama waabwe yakola atya naye obulumi bwava ku oli ne buddanga ne ku nze kama yabazwe twatuukanga ekiseera netutandikanga n'okunemmanya nti omanyi omwoyo oguwulira n'entandika n'okweraliikiriranga embaga ze tulanga ne mulanga abagole ne bagattibwa ne bafuna olubuto ne muluwongayo ne bazaala omwana ne mumuwongayo ne mudda mu kulala n'afuna olwokubiri ne muluwongayo mwe mutudde munyenye munno mugamba oba okiyita kitono gaana okuseka ekyo kiyita kyakuzannya ekyo ng'okivuddeko embeera y'ekintu ng'olina ky'olindirira nga tokifuna toyagala na muntu akinyegako wadde okikoonako bw'ati. Kati nze bwe natuula nga wali ku ntebe ne wabeera waayi bikkula Samweri n'omanya agenda ku Kaana ng'enjiri ya Kaana ntuuse weŋŋambira ddala nti oba senga tabuulira ku Kaana eyalindirira n'akola bw'ati n'owulira obujulizi bw'omuntu byali biganye kaali n'embotola. Nakwata mukyala wange nengenda naye ne mugamba nti nkukansolinganga omwami ate ng'omusumba
bw'oyimiriranga ku kituuti okubuulira tobuukanga abatazaala kubasabira, togaananga kwogera kubagumba kuba nti Mukama anaabasumala banaazaala. Beera open, gwe weesigalize mu mwoyo wa Mukama. Bwe yayimira ku kituuti n'abulira ngenda okulaba nga akyogeddeko, nenkwata ensigo yange ne mufuuwa. Nze saafuuwa byonna, nafuuwa wali waayise, kubanga buba bugumu kuyimirira. Najja nampa obujulizi n'agamba waliwo gwe nasabidde yazze nampa obujulizi, yali tafuna lubuto kati yalufunye. Ne mugamba nti ekyo Katonda akikoze, amafuta weegali naawe ojja kufuna. Nakimugamba ne tutandika, nze nga simanyi tutandise okubala emyezi. Nakimugamba n'agulindira omwezi alabe oba afunye, ne guyitawo. Ne tulinda ogwokubiri nagwo ne kukola kutya, gyaweranga 3. Era nga alinga atendewereddwa. Ne mugamba Katonda akyagala osumulula abalala, mafuta okyagayina. Naye nga gwendagira okusumula nange nenyweza bwenyweza okumusindika kyalina okukola atya. Bwe namala ebyo byonna nentandika omukanso nga ne mugamba bagenda kuleeta mesegi eddogo omusanvu aguli bwe guti, omuzimu gwakola bwe guti, biki byonna byonna byakola bwe biti. Gezza Katonda mu bulamu bwo nti byonna bye baakola Katonda wange w'amaanyi. Ate ne mugamba ekyokubiri nti okumanya Katonda w'amaanyi, n'akuwa omusajja ow'amaanyi alina ttanka z'amafuta. Kye bayita emyaka 10 ng'olindirira omwana gw'oyanguwa ogigatta nti 1, 2, 3, 4, 10 kwali kutuuyana. N'okansolinga n'anywera ne weenyweza, n'anywera ne weenyweza, oba oli awo nga waliwo ekikuba n'onywera n'okola otya. Bw'ataba Katonda nnyo obiwanukamu. Katugenda kulwanyisa okukeerewa. Mmanyi waliwo ky'otannatuukako naye ogenda kukituukako mu linnya lya Yesu. Angambye omanyi ky'otannakwatako ojja kikwatako, oba kakibeddi ojja kikwatako. Nali muwasa ne mugamba nti nze bw'onfumbiddwa nga tumaze embaga bulungi nnyo, obweyamo bwange buli bwe buti, omwana wange ojja mumuzaalira. Bw'onooba omuzadde nja kukugulira emmotoka yo ng'omwana omukola otya. Ne nnindirira omwana nga sikola ntya, asimulaba. Kye nakola ne nkwata emmotoka ne ngikola ntya, ne ngimuwa. Ne mmuzzangamu amaanyi ne mugamba eno emmotoka ojja kusibirangamu abaana bo ng'obeevugira ng'okola otya. Ekyo nakyo ne kituyamba ate ne kiddamu amaanyi, n'addaddamu n'atwaliriza. Tuba tuzimba lutikko, ne nzimbawo luumu yange ofiisi yange ne wennaawummulya, ne nzimba ekisenge kigazi, ne ŋŋamba nti wano abaana baffe saagala batutawaanye. Wennaaba ndi wano mu kansolingi nga naawe omaze okuweereza, ojja bayingiza eno mu kisenge nga mubeera eyo n'abaana bo ng'obeera bulungi. Ekyo nakyo ne kizzaamu amaanyi. Tuli ku myaka 10 gye tuvuga, twongera kwegamba. Gamba munno gy'atuuka gitya giwere 10 nga mukyatunula, kwezzaamu amaanyi. Naye nga bwe tusaba bwe tulwana. Kati byonna bye twayina oba bye twakkiririzaamu nga tumanyi kijja kugguka, kati tubirabako. Era nze mba ndi eno mu byange mu mmotoka byange, nga ye akwata abaana mu mmotoka ye ng'abavuga nga babeera gye bagenda bye bakola byonna byonna. Ekibulayo kutuuka mu lutikko muli luumu yaabwe gye nazimba n'okukkiriza nga tebannalabika, yiyo nga weeri bakole batya. Ojja kukwata ku ekyo Katonda kye yateesa ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama.
obadde okeereye bukeereyi ne Katonda agenda kujjamu ekikeereya oggukemu ekyo ky'olina okugukamu. Bw'aba yagamba nti ojja muweereza ojja zimba kalina ojja gizimba mu linnya lya Mukama. Bw'aba agamba nti ojja kwegayirira abantu asanyuse abaana bagenda basumulula mu linnya lya Mukama. Katonda alina pulaani ku bulamu bwo. Omukisa gwo gyeguli kankikuddiremu ngambye omukisa gwo weeguli ogenda gukwatako ogenda gusanyukiramu ate n'abantu bakulaba essanyu lyo ng'ogutambuliramu mu linnya lyani lya Yesu. Kati okukeerewa kuno kumanya otukuba bintu n'obivaako n'ogamba nga nnindiridde sikiraba ssuubi ne likuggwamu. Ssuubi likuggwamu ng'olaba ebintu obikwatako. Nali emutundu wali nga ntudde kubanga waliwo ekintu ekimu ky'otunuulira n'ogamba oba buyungo kati ndi ntya naye n'ogamba amba ddala Katonda gy'ali. Wasuzibwanga ku kyaki bagoba mu nnyumba ekyokulya wali nga tokiina ebintu nga tobimanyi oba nafuuka ntya bino. Gamba munno nti oyo bamuyita Katonda. Waliwo ebintu by'ogenda okufuuka mu maaso awo kankikugambe. Tandika okubeera n'ekiruubirirwa kyo mu Katonda nti ogenda mufunako omukisa agenda kukola bulungi. Waliwo by'ogenda okufuuka naawe obituulemu obikola otya obyewuunye. Kati nzize ndaba lutikko omanyi bikyuka. Kati lutikko ebadde teriiko langi yo basazeeko andakooti bikyuse. Kati nze wemba ndaba ebintu ebirala nzizizaayo akatambi emabega nendaba amayuuni agalingawo amayuuni gafuuse white. Awo walingawo mayuuni waliwo miti gya kalitunsi gifuuse white. Munyenyeeko munno mugamba ogenda kufuuka ki oba gwoba mwetegereze simanyi kyagenda kufuuka oyo. Naye mugamba ogenda kufuuka ekyewuunyisibwa n'abaana bo kikugamba mu linnya lya Mukama. Katonda akyusa ebintu. Twokya omuzimu ogw'okukeerewa guve ku magulu go guve mu mirimu gyo guve mu buweereza bwo gwokya omuliro oba muloge tugusimbula mu linnya ly'Omwana Katonda omulamu. Gwakukeerewa. Kati waliwo sipiidi ya Mukama gye twetaaga kwanguyirize. Tuula mu Katonda olindirire Katonda n'ekigendererwa kyo ng'oyagala kulaba Katonda n'ekigendererwa kyo nti okwagala kwe kyakuwagaza kyonna kikole ogenda kukwatako ebyo by'olina okukwatako. Oba ontegedde oba tontegedde simanyi. Ngamba olwaleero abaddeko obusiiwuufu togenda kuddako busiiwuufu mu linnya lya Mukama. Kugamba olwaleero abatabadde na ssente mu nsawo ogenda kufuna ssente mu maaso ga Mukama. Kugamba olwaleero bajjajjaabo bye baalema okukwatako ogenda bikwatako mu linnya lya Mukama. Kugamba olwaleero abaalemererwa abazadde b'okutuusa Mukama agenda kutuusaayo. Bwe ziba za Mukama zikubire eddala engalo ez'amaanyi. Okukeerewa kubaddewo naye tekujjaawo pulaani ya Mukama ku bulamu bwo. Okukeerewa kubaddewo naye tekujjagaana Katonda kutuukiriza kye yateesa ku bulamu bwo. Kati egibadde emyaka 10 yagizinzeeko ate nga bw'agizingako ne prayer request n'ekyuka tekyali eri kati ndala yeekola etya yeeriwo. Tutambula kati otulaba obwana obutambula nogamba obaffe bunaatambula ndowooza nabo. Bwe tulaba amasomero nogamba oba bunaasomerawa. Weka kutunuulira ennyo nate nze kati ate engeri gye buntunuuliramu bwegenda ne buntunuulira oluusi ne bugira bwe buti wekazi n'akabinabina ne ngamba ate kane bannaye ate sukaali amatanga geeyongera banandeetera ka sukaali. Mbulengera mu maaso eyo bulina okutambula. Haleluya. Busukaali obw'emirundi 3 obuyita bwakuzannya.
ngenda mulaba alaba engeri gye bwegezi gye bweyongedde okugejjagejja otubina tweyongera essala egenda ebasiba kati ebatayiza yonna gye bagenda mu magenda gaabwe. Munyenyeeko munno mugambe ebintu bikyuka. Yebasibe Yesu. Ogenda olowooza ate birala opulaninga birala Mukama agenda kukikola. Tugenda kusaba ng'omugambe nti Mukama komyawo ekiruubirira mu ggwe kibeere nga kyekiri obulamu bwa Katonda ali obulamu bwo. Ofaanane Katonda, oyogere Katonda, oweeyise Katonda, enkola nga ya bwa Katonda. Otudule Mukama, olowooze Mukama, oyogere Mukama, otambule Mukama, weeyise Mukama. Ne waliwo ekibadde kikulidde ennyo ng'olaba kikumalawo, nsi ebadde ekulidde. Olaba tolina w'ogifunira kati obadde osula oyuuga ebiseera bye ebyokusaba bye wandisabiddemu oli mu kutabaala n'ogenda ekato wansi n'osala n'odda mu Owino n'ogenda e Nakasero n'osala n'obuukako n'ogenda e Jorodaani n'okomawo. Kama munno okoowa nnyo, otambula nnyo, oyoga olaba atambula. Balowooza yeebase mu buliri ali mu kutambula Uganda yonna. Nakkirira mu kyalo n'agenda mu nnimiro n'alaba w'anaalima ne wamulemerera n'addayo n'akomawo n'alaba n'ayingira w'anaasubula ate abazze ku kkubo n'agamba ate ku kkubo baatugobyeko ate n'atabaala. Kati waatuukira okudda ewa Mukama abamukoowu kwandibadde ng'okwebaka n'alyoka ate asisinkana ente ne ziryoka zimutwala emisinde. Tugenda kuwummulira mu Katonda, tugenda kukkiririza mu Mukama agenda tuwa ekisa kye lwa nsonga emu. Gwe Katonda gw'ayise ng'akutaddeko okuyitibwa okuli ku bulamu bwo kwa kusaba na kwegayirira kulemereko. Abagagga bonna mu Bayibuli muno, bajjajjaffe Ibulayimu, abasajja bonna ab'amaanyi abaaliwo nga beegayiriza baali bagagga bavundu. Naawe oteekwa okugaggawala mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri ng'oli mugagga. Mukama abawa omukisa ogw'amaanyi. Ogenda kusabira obulamu bwo. Abeegayiriza mbagamba abamu abataseera kubeera ku Lwakubiri, jangu oyambisibwe kino ekyolwaleero kikuyamba okukozesa ekyo ky'oyigiriziddwa mu buweereza. Ate ku Lwokubiri osomesebwa engeri gy'onoosimbibwa mu buweereza. Kijja kuba kikuyamba nnyo ate kuŋŋaana mu saaviisi ya ku Lwakubiri. Kusaba nnyo Mukama abeere ng'akuyamba, obeerengamo. Amasomo gonna gajja kukuyamba okukuza obulamu bwo n'okunyweza obuweereza bwo. Mukama abawa omukisa.